omukulembeze waludde oluvuganya gavumenti mu nsi ya Zambia Naggagga Hakainde Ichilema alangiriddwa mu butongole nti yawangudde okulonda kwa bonna okwabadde mu nsi eyo ng'amezze pulezidenti abadde mu buyinza Kyaggwa Edgar Lungu. Naggagga ensimbi gwe ziyita ba Hakainde Ichilema Patrick alangiriddwa nga ebivudde mu kubala obululu bimaze okulangirirwa ku constituency 15-5 okwezi 15-6 eziri mu kwetooloola ensi ya Zambia ne kiragibwa nti esigaddeyo ne bwetalangirirwa asigala yali waggulu. Mkulu avunanyizi wakachika katwala ebyokulonda mu nsi ya Zambia omulamuzi Esau Chulu alangiridde Hakainde Ichilema ku buwanguzi ng'afunye obululu obukadde 2,847,577 ate pulezidenti abadde mu ntebe Edgar Lungu n'afuna obululu akakadde kamu 1,841,221. Bwati omulamuzi Esau Chulu agambye nti ng'akozesa obuyinza obumuweebwa ssemateeka ow'ensi ya Zambia alangiridde Ichilema nti ye pulezidenti wa Zambia omulonde nga kisigalidde eri abo abakwatibwako ensonga okuteekateeka emikolo egy'okumulayiza. Ichilema olulangiriddwa nti yawangudde okulonda kwa bonna okwabadde mu nsi ya Zambia ekibuga ekikulu Lusaka n'ebibuga ebirala okwetooloola ensi eyo abantu beeyiye ku nguudo zaabyo wakati mu kujaganya okw'amaanyi nga bagamba nti bawonye Edgar Lungu era nti amaanyi g'abantu galamudde newankubadde nga wakati mu kuwenja obululu nti Edgar Lungu yafuba nnyo okukoza ssentebe ye ey'obwa pulezidenti okutuula ku bamuvuganya. Banira balumiriza nti President Edgar Lungu yakozesa embeera eri mu nsi ey'obulwadde lumiima mawugwe okutangira ab'oludda oluvuganya okuwenja obululu kyokka nti nga ye obululu yabuwenjanga kyere nga yeerimbika mu kutongoza enteekateeka za gavumenti ezitali zimu. Naggagga Hakainde Ichilema w'emyaka enka avuganyiza n'awangula obwa pulezidenti omulundi gwawanguliddeko mu kuvuganya gwe gw'omukaaga. Kakati ekirindiddwa kwe kulaba engeri omukulu Hakainde Ichilema gy'agenda okukwatamu ensonga z'ebyenfuna wakati mu mbeera ey'obulwadde obwa COVID-19 obwongedde okusaasaanira ensi yonna. Yunivasite ya Makerere efulumizza ennambika eneegobererwa abayizi okuddamu okusoma n'okumalako omwaka gw'ebyenjigiriza. Okusinziira ku lukiiko oluddukanya ssettendekero Makerere olwa Makerere University Senate, abayizi abasoma obusawo mu mwaka ogusembayo baakuddamu okusoma olunaku olwaleero era bano batandise okutuuka ku ssettendekero ono olw'omukaago oluyise. Ennambika efulumiziddwa omumyuka wa ssenkulu wa University eno Professor Barnabas Nawangwe eraze nti babayizi abali mu mwaka gwabwe ogusembayo mu masomo amalala agatali ga busawo baakuddamu okusoma nga bakozesa emitimbagano okutandika ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi guno. Abayizi abamu abataamalayo bigezo byabwe kitegeezeddwa nti enkiiko ezikulembera amabanguliro mwe basomera zaakuteekateeka ennambika n'abasobozesa okumaliriza era nga kino kyakukolebwa okuva ng'ennaku z'omwezi 6 okutuuka nga 24 omwezi ogujja ogw'omwenda. Profesa Barnaba Nawangwe ategeezezza nti abayizi abalala mu mwaka ogusooka n'ogwokubiri mu butongole baakuddamu okusoma nga 27 omwezi ogw'omwenda n'abakuutira bagoberere nnyo ennambika eno n'okufaayo okwekuuma lumiima mawuggwe. The intention is that we should complete the academic year within this calendar year. I want to request all of you to support the decisions made by Senate, so that together we can actually complete the academic year within this calendar year, so that next year we can move on to the next academic year. I do hope that you'll give these arrangements your full support and request you to keep safe, because the coronavirus is here and it is actually very dangerous. Omwepisikoopi owessaza ly'Ekereziya Katolika ery'e Masaka Kitaffe Silveras Jjumba awadde omudyankoni omu obusosolooti ku mukolo ogubadde ku lutikko ekitovu. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Omudyankoni Reverend Aloysius Gonzaga Lubega w'ekibiina ky'abaminsani aba St Francis de Sales ng'azaalibwa mu parishi ekyamuliibwa mu ssaza ly'e Masaka yaweereddwa obusaseredooti ku lunaku luno olukulu mu Ekereziya Katolika olw'okulinnya kwa Biikira Maria mu ggulu era nga lwe lubadde olunaku lw'abakyala mu ssaza ly'e Masaka.
Babadamu wae kule liobu sasedoti omwepiskopu Serverus Jumba akutide Father Aloysius Gonzaga Lubega tekula lino liyamaze banga nga ya yanira ayinoku liyagale nyo na mkutila bulijo kujukiza anga bantu bakatonda ntituli balamazi Bishop Jumba zemo kujukiza ba Kristu nti nakwe nkuru ezira gidwa mwekelezia katolika ziri nya olwa Noele olwa Sensio lunolo kutwalibwa kwa Bikira Maria Muguru wamuno olwa batukirivu na nagamba nti olumu kunakwe ezo bwerutuuka munaku eza wiki ezo kukola omukristu yenna tiyandi lukoleddeko mulimo gwonna ngachukidde abakyala abakuzizza olunaku lwabwe abasabye okulabira ku Bikira Maria okubeera abagumiikiriza mu bufumbo bwabwe bakole omulimu ogw'okulabirira wamu n'okubudaabuda amaka omusaserdoti omugole Father Aloysius Gonzaga Lubega yeebazizza nnyo Bishop Jumba olw'okukkiriza olunaku luno lwe yeerondera era lwe yamusaba okumuweerako obusaserdoti era okusinziira ku mukulu w'ekibiina ekya St. Aloysius de Sales amuwadde okubeera omubeezi wa bwana mukulu owa parish ye Ikunde musaze kulu erye Arusha mu Tanzania Tomsange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ttiimu ya Uganda ey'abaddusi 10 egenze mu nsi eya Kenya okukiikirira Uganda yattu mu mpaka za World Athletics Under 20 Championships. Empaka zino zigenda kubeerawo okuva ng'ennaku z'omwezi 17 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi guno ogw'omunaana mu kibuga Nairobi ekya Kenya. Ttiimu ya Uganda etambulidde mu nnyonya ya Uganda Airlines era situdde ssaawa zibadde nga 2:15 mu kire ekikeesezza olwaleero ng'esiibu dwa saba waandisi wa National Council of Sports Bernard Ogwalu na aba saba abajirimu bawanike bendera ya Uganda. Abamu kubazanya abagenze ne timu eno kuliko Priska Chesange yakava mu mpaka za Olympics e Japan agenda okuvuganya mu mpaka za mita 15 ne 13. Abalala eche Betty Scarlett agenda okuvuganya mu mita 15. Maru Pito wa mita 15 Yeko Dismas wa mita 13 Dani Chibeti wa mita 13 Kiprotich Martin wa mita 15 na balala. Tiimu eno ebadde mu nkambi ya Kapcholwa era nga abatendesa abajiri mu mitambo ye Charles Makubi ne Moses Asonya. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Embeera ya bunkenke ddala mu nsi ya Afghanistan oluvannyuma lw'abakambwe abatalebani okwezza obuyinza mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero oluvannyuma lw'emyaka egikunukkiriza okuwera 20 nga basiguukuluddwa okuva mu ntebe. Abalwanyi bamutaseka abatalebani bezizza n'ekibuga Kabul ekibadde kikyasigalidde era ng'eno bendera ya Amerika erabiddwako ng'ewanulwa gy'ebadde yeewuubira n'eya gavumenti ebadde efuga ensi eyo. Kyokka bano bakutte kiweddeko mazza nti basanze abajaasi ekibuga abasinga bakyamuse oluvannyuma lw'abadde Pulezidenti Ashraf Ghani okwemulula busota n'adduka mu nsi ye. Waliwo akasattiro ng'abantu bangi omuli n'ababaka b'ensi wamu n'abakozi ku bitebe bya gavumenti bagezaako ebyayo okubinyika mu nsi w'abadduke nga yo gavumenti eya Amerika abakozi baayo abali ku kitebe kyayo e Afghanistan ebakunganyiriza ku kisaawe ky'ennyonyi okulaba ekiddako. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama Gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Buyindi y'ensi esinga endala zonna mu sengendo sensi okukama amata mu bungi ng'evaamu metric tani z'amata obukadde 19 mu kamu buli mwaka. Amerika yaakubiri ne metric tani z'amata obukadde 99. Pakistan yaakusatu ne metric tani z'amata obukadde 46. Songa China yaakuna ne metric tani z'amata obukadde 35. Brazil yaakutaano ne metric tani z'amata obukadde 34. Bugirimani yaamukaaga, Russia ya musanvu, Ufaransa ya munana, ate Butuluki ya mwenda. Mukunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku mukutu kya Bassa.